Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, ngolwaleero tubaletedde esigiri yaffe eno gye bayita barbecue grill. Yes, eya full drum nga bw'ogiraba akokoli mulaba akalinga akakofiira y'ekyumoni yaayo weefulumiza omukka era nga bw'oli mugiraba. Yes, esigiri eno eyimiridde ku fuuti 3 okuva wansi awo okujja waggulu wano, eyimiridde ku fuuti 3 zokka era nga eyokyeza katimba akagumu ddala ako koolaba bwe katyo. Erina kahando kaayo ako akagikwata ng'ogibikudde ogikola ako bwe kati ako kooli mu kulaba. Yes, eyimiridde ku magulu ga angoline. Yes, esigiri eno eri fuuti 2 ku fuuti 3 zokka era nga ngumu nnyo era ngumu nnyo nga bw'ogiraba. Yes, akatimba kayo kano wano w'oyokyeza. Yes, wano w'oyokyeza nga wansi wano bw'okabikkula bw'oti. Yes, wansi wano bw'okaggyako bw'oti, awo wansi we waba wagenda amanda gaffe n'ozzaako akatimbako kano bulungi bw'oti n'oyokyeza awo mu kyomogo, ng'emabbali wano we wali ekituli kyaffe ekiggyayo evvu. Jangu weefunire essigiri eno ku Ashi Barbecue Stoves ku Salama Road. Yes, jangu weefunire essigiri eno katugirabe bw'eba eggaddewo eba efaanana etya mwana wa mama. Bwetyo bwefaanana nga yezizzaawo. Nakugambye nti waggulu wano we wali kacumoni kaayo akafulumya ebbugumu. Ako ke kacumoni kaayo akafulumya ebbugumu. Bw'eba yeggadde bwetyo bwefaanana mwana wa mama. Jangu kebera ku bbayo oggyeko ennamba y'essimu ojje tukuwe akasigiri kano. Yes, salamu alaikum.